Abawarabu bakikakasizza nti abakyala abaddugavu be bakyasinze okuwooma ku planet Earth anti wano we wavudde omusajja Omulebanon avudde mu ggwanga lye najja n'awasa omukyala omuddugavu nakatudde omu ggwanga lyaffe erya Uganda bw'amusibyeko akaweta kankusibiddawo nti wepa tewabangako akweta ntala okuva na leero oli mukyala wange gwe ngenda okuzaalamu abaana bange kati gwe Kadaama ali eyo olinda ki okwewangulira baba ebintu mu Saudi Arabia byakyuka era kabaka n'abakkiriza okuwasa abakazi be baagala oba oli muddugavu oba mu Filipayini oba muna Uganda oba muna Kenya oba oli mu Congo azirongaze omuwala bw'akwegombye ayagala kukuwasa waddembe okukuwasa n'atakwendako bwenzi n'akufuula mukyala we ow'ewaka ye biki byenjogera ebintu ebyo temubiraba ne kabaka wennyini ow'e Saudi Arabia ono eyakajja ku ntebe mukyala we mu Nigeria mwe muli kukiye what are you saying yenze Sheila Adita atanaba kubanga osubscribinga ku YouTube channel yange you're missing a lot of videos jangu osubscribinge kwata ku notification bell nga buli video yona gye nteekayo ekutukako bulungi nnyo ate era mu ekyo tovaawo nga tokomentinze joko mu commentinga gye twokoma okumanya obulungi bwa videos zaffe ne tumanya ki ekimisingamu tukiteekemu ne tunoonya amawulire amasufu agabawoomera agabanyumira teekako n'ebyo bye tulina obbasomesa nammwe bye mulina okutusomesa kyovulaba tubagamba commentinga comment yo eyinza okuba ey'omugaso ng'erina omuntu gwegenda okusomesa ate era tokoma ku ekyo nsangayo ku Facebook nkozesa Sheila Adita page ku TikTok Sheila Adita 1 ne Sheila Adita page ku Instagram Sheila Adita page ku Snapchat Sheila Adita page nkubirako nga weeyambisa link eri awo mu comment box osobola okunkubirako nkukwate ombuulire kiki olina okugamba kamba twaliyo mu katambi ka muganda waffe ono nga bamuteekako nika afuuse mukyala muwarabu ate era tukomewo nzikiriza okufumbira waliidi kulw'olukusa taata lwatuwadde ne ku lw'amahale gampadde agonusa 1000 متقدم القرآن مفتوح متأخر 2000 الحمد لله بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما وبركته ورحمة ورزق لكما ورزق لكما وبارك بينكما خير شيخ واسم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب الدين وعذاب الصراط وعذاب القبر وعذاب الزنا يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل هذا العمل تقبل هذا النكاح نجتمعنا بسبب النكاح أنت الذي أمرنا بهذا العمل الله قوة تلاقي له ملي مغنى غوك وسننا بارك الله لكما الله تيكي مكسا وقتي واوي اللهم ألف قلبهما الله قتي متما جابوي كما ألفت بين محمد صلى الله عليه وسلم مع أزواجه الطاهرين أمهات المؤمنين nge wakati mutima gwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne bakyalabe nge wakati mutima gy'abalongofu abatukulembera Allah tusaboteeke baraka mu bufumbo bwabwe nasalika albaraka fi buyutihim oteeke baraka mu mayumba gaabwe mu nyumba yaabwe obawa abaana abalongofu waladun salih obafuule nga lilmuttaqina imama nga kumwanjo nnyo abaana bakutya Allah bafumbo bana babiri Allah gatte emitima gyabwe bawangaale beyagale. And I pray Allah subhanahu wa ta'ala to give you money so that you become rich. You produce good children who fear Allah subhanahu wa ta'ala, who will become sheikh for tomorrow, who will become engineer, who will become doctor. And I pray Allah subhanahu wa ta'ala to make two of you to love each other forever and ever. And you don't divorce each other. Allahumma taqabbal ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin subhanaka rabbil izzati amma yasifun salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kasera kano bakadde baffe abali eyo abatulaba bakadde ba mwanyina fono Kasifa nakatudde olunaku olwaleero olunaku lwa bbeeyi ezimu ku nnaku ez'ebbeeyi maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala nti tukola ekiyitibwa aqdu nikahi tusiba ekifundikwa kama amarana jalla jalaluhu fil qur'ani alkarim nga Allah yatulagira mu qur'ani yekitiwa nti fankihu ma tabalakum minan nisa muwase abalabikidde obulungi mu bakyala. Muganda waffe Abdallah nga nzaalwa ye Lebanon asinye mwana munne Kasifa nga ate yo nzaalwa ye Uganda ne basiimagana at-taradhi bainahuma
era Allah subhanahu wa ta'ala nagamba nti muwase mathna wa thulatha wa ruba'. Nabbi sallallahu natukakasa nti annikah sunnati, okuwasa enkola yange Nabbi Muhammad sallallahu yaffa abasiramu. Faman raghiba an sunnati falaysa minna, omuntu eyesamba okuwasa oyo taba wa muffe. Nabwe kityo gwe mukolo guno gwe tuliko ogw'okuba nti tusiba ekiyitibwa aqdun nikahi, era endagaano ekoleddwa olunaku olwaleero nga bafuuse bafumbo. Muganda waffe oyo Abdallah wa huwa yasma wa yatakallam lughatu al-arabiyya faqat, era ekyebbeeyi ku sista waffe ono Oluwarabu alutegeera bulungi era lwebogerezeganya, bwe bumu ku bulaga obubonero n'obuyinza bwa Allah subhanahu wa ta'ala nti omuntu akulira gy'akulidde huwa min Lebanon kamin dawlati Uganda, ne Allah n'abagatta nga abagattidde wano fi dawlati al-arabiyya al-imarati al-muttahida, buli omu n'asiima munne akaseera kano ne mufuuka bafumbo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Era ne twebaza ne bazadde bammwe okuba nti sayidi zonna bakkiriziganyiza mubeere nga mufumbiragana. Walidhalika nuridu at-tawqi' هنا قريب القرون تسجل. ايوه نعم هنا نعم وهنا تحت ونواسي ودك. ما شاء الله بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. baganda bange abali eyo saidi ya mwanyinaffe Kashfa aba family mamwami ono Abdallah azaalibwa Lebanon beesiimye olwaleero bafuuse bafumbo, era mu bigambo bye yeeyamye okuba nti ajja kujja e Uganda riziyaara alambule alabeko saidi y'omukyala n'omukyala ajja gendako ku saidi yaabwe e Lebanon inshallah tabaraka wa taala. Nabwe kiti enkola eno bwenkubiriza bannayuganda mwenna abawangaalira mu United Arab Emirates oba abawangaalira mu nsi ez'enjawulo n'ofuna munno nga musiimaganye mu bintu ebitalindiikirizibwa, obusiraamu bwagamba okufumbirwa tekulindiikirizibwa. Essanyu n'emikisa eri omwana ow'obuwala kufumbirwa kwangu okufumbirwa. So bw'ofuna ng'omusajja n'omusiima jangu mufumbirugane, bwe busiraamu. Sente bakola nkole, sente zijja ne zigenda. So bakyala muleke kwekwasa kino ati kino kiri, bwemufuna omuntu ne musiimagana bighayri kuriha nga tewali gwe bakase. Nakatudde mumulabye, oyo ye Nakatudde asazeewo okugenda ne mwana mulenzi Walid, era natukakasa natugamba ye asazeewo okugenda ne Walid oluvannyuma lwa Walid omuwa 10,000 ng'amahale. Ezo ziba sente meka? Si kakadde kamu, ako kaba kakadde kamu bamuwadde amahale. Mukazi wattu n'asalawo agende ne Lubare, agenda tuzalira ebyana ebirina enviiri empanvu, ebyana ebirina kkala ennungi, ebyana ebirungi ebiddugavu biwarabu. Kati mukimanyi mugenda kubeera eyo mutandika okuyomba, mugenda beera eyo mutandika okuyomba, mwogerere munnammwe ebigambo, muvuma amaalo, mutandika ogamba nti oyo omusajja sisobola mwagala, nze nga mwagala nti oyo sirina gye mutwala, era bino oyogera ebyo olw'okuba siwo sisobola kumulya. Osobola okumulya, bangi nnyo mulya bababa mu nzikiza, ababi n'abalabika obubi olw'okuba babawaddeyo obutipu bwa 5,000, 10,000, 20,000 mwongereze ku salale. Abamu ku mmwe babaliira na bwereere olw'ensonga olabye omusajja muwarabu mweru ayina enviiri, ebyo ebiviiri ebyenyolanyola, n'ogamba bwe sigenda noono ngenda naani. So we know all those things, my dears. We know the things. We know what you're doing behind the cameras. We know what you're doing behind those. Yes, we know it. Tubimanye bulungi nnyo. So munnamwe obutamukotogera na mwogerera bigambo biyitiridde, at least muteekeo ka congrats. Mumugabe bannange, congratulations upon reaching this day. Weebale kufumbirwa, weebale kufuna musajja muwarabu, weebale tukyukirira. Ffe tunaddamu okutulugunyizibwa mu Lebanon nga tulinayo iniro, nga tulinayo mama, nga tulinayo mama omuddugavu. Of course not, kubanga oyo ajja kuba tukiikirira wali we bakutulugunya ng'omukubira ku simu ng'ajja nga ne baba waffe ajja ng'atulwanirira ffe ba iniro. Akategedde kubira mukama engalo. Yenze Shila Adita kamanyi kyolowooza nga weyambisa comment sections in bagala nnyo.